kuno kusima kugenda eri Kamoga Property Consultants. I wish to point out Kamoga Property Consultants Limited. Muyoge Kamoga Property Consultants. Aba Kamoga Property Consultants bakudio tuwagira kugula ketaka kuleta kuva projekta yamwe basabeya Kulwentebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maso ga polisi tadamu kubuuza ekipande we kiri kiraga aliye wakawandika ekigambo ettaka leka akabanga teka mamanya nejo sinziro tekemu ekibuuzo ky'omukwano gwange osindike ku 8338 ekibuuzo kigenda kubanga kiddibwamu ngenda kubanga ntandika n'ebibuuzo naye nga sinatandika nabyo omukugu katubuuzeeko tuleke nga tweyongerayo aminange sanso kubalaba eddoboozi njagala abantu bali waka basobola okuwulya olinyivinyivu olina kuggyako waye nedda okay bambulizeeko mu ddoboozi erya waggulu asuze mutya mbakulisewo mwenna mu jjuma babadde jjuma eggulo nesasa kwa bafunye bizungu eno ate nsanyuka kwa bafunye birungi mweno wiki okumalako yes okay ndowooza mukwano gwange awo owulidde bulungi nnyo kati katutandikirawo ku bibuuzo ebibuuziddwa omuntu owa bulijjo alabika okubanga afuna obuyambi ono awanditse n'agamba taata wange yangulira ettaka era ekyapa n'enkikyusa ne kidda ne mu mannya gange kati ate okugaba ebintu bya taata wange bwe kutuuse baŋŋamba nti n'ettaka lino lye nnina lyampa n'enkyusa mu mannya gange nina okuliwaayo bayibalire mu bintu by'omugenzi kubanga sinze eyalisasula kino kiramulwa kitya ssebo omukulu Kamoga ye Kawalya Daniel ng'asinzidde ekawolo wami Kawalya asomugeza banga yakuwa mulamu na sayini nga transfer nga to lomukase nikida manyago kiba kifuuse kikyo ebata kyali part of estate ebata kyali ndikintu kya mugenzi gwe balamu singa ali kyo nga kyakyuza okuteka manyago nga yakitunda oba kigera muntu mulala era manyi badde mukijjayo so janse garanti nelida kino kiba yakuwanga mulamu ekiba kyagenda kiba kiba mbitu ya mugizi atero osobola nokukomawo ne mubino byenyinyini nebo banga asobola okugabana mu ebyo kujja nga yake ekiramu nagandi gwe nkwadde mbulamu togabana mu bino nebo banga tatalesa kiramu yadda akwadde kiri era osobola okukomawo ne mubino byalese ne mudamu ne mbigana ate ndalo n'ofuna ndowooza mukwano gwange otegedera ab'ekawolo tubabuuzizzaako mu ngeri emu oba endala ono agambye singa nfuna letters of administration neetaagisaayo bbaluwa kyendala okusobola okufuna obuyinza ku bintu obuyinza okulabirira ebintu by'omugenzi era n'abuuza nti bantu ki ab'omu kika abalina oba abafamire abalina obuyinza okutuula mu meeting ezisalawo ani avunaanyizibwa ku bintu by'omugenzi yenna Lubega Margaret ng'asinzidde Masaka mukyana Lubega kasofuna letters administration taliyo baruwa ndala yate kwetagisa ogamba ate bakufune baruwa ndala ate odukanye mutwe mugenzi yo letter kasozifuna yemalirira kulwayo eyo bogifunye tegeza yafuna certificate copy ogero kyuse byapa ogere mu banko gyo sente okuleminera akasimu taliyo baruwa njajo wetaga just kuandika application ganti njafuna chaputuza and office duwandikira ganja kuchusa kyapa kino notakinga ke baruwa ine twali baruwa ndajo jataka kufuna kudonye milimo ngitubanga yo yemalirira asuji valeta adam session difuna kuba mukoti eba yemalirira abantu balina okuba mu family meeting awo tuobuuza balina okubanga family members bali closed bana bakitawo ne bajja abali closed babayita bonna oyinza kuba wali wayina ekiramu n'akireeta babati wali ekiramu then mwe nga family ne mwerondamu ani anabakwatira anabala administrator wamwe wenza kuba omu oba babiri oba basatu oba bana bamba mulonze mtu bano batutegira bali mati mwinza kwesitula mu bantu 10 mugende mu kotu n'obuyinza mwena bantu 10 mwerondamu mwe mwesize baba bakola babikola kulwa mmwe kulwa estate yamwe so tebakola kulwabo yes ndowooza omukyala Margaret odiddwamu era n'abamasaka bagambe tubabuuzizzaako tubaagala nnyo nnyini ddala ono agambye singa court bailiff amenya ennyumba yange nga mu musango gw'ompaabirwa saagenda mu kooti nsobola okuvunaana court bailiff ono era RDC asobola okusazaamu court order Kisambira Emmanuel ng'asinzidde Mubende mukulu Emmanuel court bailiff kastajja nga bamwafuna ekiragiro kya kooti kuye teereeta bwereesi kujja ku ttaka lyokumenya nnyumba nedda court bailiff ono asoka kufuna kiragiro kya kooti ba court order kasita babanga bakwawira omusango mu kooti gwe togaanagana mu kooti tekijja kuwonyeza nti tiwawuza musango twagenda mu kooti kuwuza noga kijja kuwonya tekijja kuyamba kasita bakuwabidde bakuwabidde genda yo tekeyo defense wali genda yo tekeyo okwewozaako okwo banga bona tugenze kwewozaako tekijja gana mulamuzi kusala kuwansalaye kungayi wana alabi kubanga ajja kubawuliza side yemu era we ensala eyo so twino kola kasita banga bakuwabidde omusango genda yo mu kooti togabo gami kasita sijja genda yo sijja bikize bigenze maso mu kooti
bajja kujja kujja bamenyi tojja kumuvunana kubanga court bwe akola cyangwa kuva mu court toyina kukola kufaako kono court order jaji nayo ntuufu avudde mu court yes wabanga ntuufu tujja kumuvunana kuchogera nti RDC obayinza okugana court order ogera mu maaso ekirego kya court kimenyebwawo na court tojja muntu kunakulimba amba tekyamaani alaganye nedda kasoba kivudde mu court okukiwakanya konna oyina genda te mu court kujobo kiwakanyiza obokola apiru tojja genda mu kyalo ngenze wala disa nyambe nsazeemu court order eno oyina kudda mu court ekirego kyebeyisiza oba okiwakanya ate oyina kudda mu court tosazaamu ku kyalo oba kyamaani mukwano gwaye nti ajja sazaamu nedda oyina kudda mu court ojja ofuna okuyambibwa okusingawo yes ndowooza omukulu kisambira Emmanuel okusinziira emubende odiddwamu era ekigambibwa kyogenda okuba ng'okola mugeremu oba endala ono agambye kino abakola oluguudo lw'Entebbe Express tebansasula ssente za ttaka naye ate nga bwenjogerera ekkubo bamaze okuliisa mu ttaka lino ekirala ekyapa ky'ettaka lino kikyali mu mannya ga taata wange omugenzi musobola kutuyamba mutya mukulu Kamoga ye Mutyaba Edrisa ng'asinzidde wali bwe bajja Ntebe mukulu Mutyaba tojja kugaana nti takaliga bayisame ekkubo ate oba stopping bo tojja stopping tekatikaza gavumenti ng'obagaane kuyisame ekkubo bajja kuliisaamu gwe kyolina okukola olina okuba prepared olina okubeteekateeka yo kasita bagaa nti bayisayo ekkubo bajja kuliisaawo bo sente weziri ez'okusasulira abantu abo naye tebajja kusasula muntu ataliiwo ekyapa kibanga kiri manya ga mugezi tegezo omuntu abataliiwo bajja kusasula bakewera mu office bakole search basange manya garatawo omugenzi bwe tebajja kuwa sente adoli mutuufu adoli musika tebajja kuwa sente kubanga sigwali mu kyapa basula ali mu kyapa so kyolina okukola ondagira wadisa general no grow file n'omuntu za family meeting nemwerondamu ani administrator wamwe era neyewandisa ku kyapa okwo omuloko wandisako awo mugende mu unit abayina okusasula state mbatuukirire nga muyina ekyapa temugera bugenzi na bigambo kubanga bitakamina okubawo na document bana asasula ng'olwadde ekkubo lyayitawo yes zade weziri teryaza amansi gye ziri otagenda okiraiminga ogaye bayisamu ekkubo bajja balabidde ekyapa kituufu empapula ekkubo lyayitawo bajja bapime bajja kusasula sente kubanga zibeerayo naye tebajja kusasula muntu ataliiwo yes okay ekyo mukwano gwange Edrisa ebwe bajja Mutyaba ndowooza okitegedde abebwe bajja mwena tubabuuzizzaako mwebala okulaba Bukedde TV ono agambye buno tulina ettaka lya taata waffe omugenzi naye nze njagala kukuba kulyange nkole ntya ssebo kubanga nsasanyiza ssente eziwera naye sifuna kuyambibwa ekyapa nakiwaako n'omusaveya naye kyamulemu okukyusa nyamba ssebo ye Nalumans Anet ng'asinzidde wali Mityana mukyala Anet ekyapa kibanga kiri manya ga mugenzi watata omugenzi tojja kufuna manyi bakasalako ekyo kyapa olina okubanga olina obuyinza obusalako kiri ku kyapa eki wabanga kyapa kiri manya ga mugenzi tolina ojja kutwalira omulanda office ogende nti kyapa tata wange yanzaala era munsayireko kijja kumala kukyuka kudda mu baana ba administrator so gwesoka mwefunemu baani bagenda okubakulembera mugenzi obaleka ekiramu mukulalekiramu mu kooti bafune tata administration baba tyaleka kiramu era mujagira administration mu grow file babayite mutulenga family meeting mwenondemu ani asobola okuddukanya ebintu by'omugenzi mumula okulondamu oyo gwe muba mulonzeemu ajja osayirasayiramu abalala bonna nemba 8 nembala 10 nombeera 20 obuvunaanyizibwa bajja kuba bufunye oba basayirasaliramu nemba temufukoze ekyo amba mwerimba nejja myaka 10 oba myaka 2 jja kusaganga kyamanya ga mugenzi kubanga tekyapa kyekikyuka na bigambo kikyuka na biwandiiko ate bikyuka nabyo bimala kuva mu kooti twegenda ku kyalo mbufune ebbaluwa kuva LC akulikomende gagenda mu land office bakujusize nedda watobanga kiri manya ga mugenzi ojja kubagenda mu kooti ufune ebbaluwa eyo so kyolina okukola gula fayiro administration abo babayite mwerondemu mugende mu kooti awo ne abafuna obuyinza yajja basayirasayiramu ettaka naye gwe n'olaba olina obwagazi obufaana butya oyagala osaleko ettaka lyo tojja kulisalawo nga kiri manya ga mugenzi kubanga oli registry of titles ajja kubuuza ani nanyi ntaka lino era amuyite kamulabeko oba tolina kitoze manya ga mulamu tojja sobola kusalako ttaka lyo andowooza mukyala Nalumansi obulidde era Anet otegedde kyolina okubanga okola abantu b'Emityana mbabuuzizzaako mu ngeremu oba endala singa lizi yange eggwako eyampaliiza akakibwa okugizza obujja era Power of Anthony ekoma ddi okukola era bintu ky'omuntu byagabako Power of Anthony ye Seremba Ahmed ng'asinzidde mukono mukulu Seremba kyolina okukola lizi olika site egwa kulizi buba bupangisa obula bupangisa to bulongozi mutuyagaza abakwaddeko ebbanga ba myaka 10 ba myaka 4 ba myaka 9 buba bupangisa mu kolinda gano we transaction nayo mwingira mu ndagano nogamba Kamoga Muhammad nkulizinza ko fifi takali yange myaka 9 buba buwandike ne muwandike ne mulanda office lize yo kastebe gwa kumumeramu covenants oba obwairo obwenjawulo singa obumenya kobo lanyi takayinza okujusa za mulize banga muba mujigoteseza
singa akwadde lease mukuwa lease nga akwedde residential purposes baga kusula mu busozi agenda otekawo bya commercial asobola za mu lease eyo kubanga oba omenye endagaano so tulina okola wabanga widde wedde oyinza banga tuwamisita bulungi n'agamba sijja kugiza bujja lease yo ng'eweddeko tojja mukaka kubanga liba bupangisa nanyitakalugoba ku takadi oyinza ogamba ate ngayinde mu nnyumba ye ekyobola okolina okola weyise bulungi apaba kwadde lease ate lease gendera obwaliro obulimu bwoba bunye kutaba tinitini obwo naye kasomero okayegendereze kubanga yo kasitokamenya oba okamenye yes pale watu nechobuuza pale watu nechokubiri ojogowa ku bintu byo by'oyina nga gwe nzogaba ko omuntu gatulina yajatambula toga kampepa watu omuntu aminkolereko oba kutusabya apa bakola ku batuuze oyina ko obuwandike ku bintu bye ekoma omuntu nga mulamu singa agikuwa nga mulamu ngera ategera bulungi osawa wafiira nawe wefiira tweza ganti tata yafa myaka 10 ate ndapa watu neye era ogende pa watu neyo nedda olunaku lwafa naye obwefa kuno kusima kugenda eri Kamoga Property Consultants balina ettaka eddungi litundibwa nga tebesigwa balina abasaveya balungi ng'ate tebalwisa byapa bagoba ku mpapula z'ebyapa nga zakubulako n'owona ku lw'entebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maaso ga polisi toddamu kubuuza ekipande we ono agambye saveya nga talina biwandiiko era nga teyasoma bya busaveya naye ate ng'eby'ettaka abimanyi asobola okumukolera omulimu gw'okwerula empenda ettaka era empapula ne tuzitwala mu kooti ye Florence Nanyonjo ng'asinzidde wali entebe mukya Florence kasita omanya nti ebintu bigira mu kooti ekolagana documents bana biwandiiko kasita ogeza abagamba mugiremu empenda nabagamba mugiremu omusaveya abalewula empenda ezo tofunayo gosubira nti abimanyi nedda gumusabe empapula kubanga kooti ekola na empapula ndobana ko omulimu omulungi kolejja kubona ono yalina okugoba okola omulimu ogwo alona kumuwa mulimu soko mubuuze ebisabiya wabusomera wa kale ku mpapula zoyina mpapula zezikwemirira tokozesa nti abiruddemu nnyo mpulira bagamba abimanyi nedda mpapula osobola okusaba ng'ettaka oba taziina byakoze byonna tebijja kugaza kubanga kooti ejja kumanya nti talina bukugu bukola mu nsonga eyo so oba olina ensonga yonna okupima ettaka genda mu abo boosobola balina empapula bwoba osooka okulaba era omugubuuze mpapula okitegeeza nti oli musaveya totya kubanga eno transaction takuyamba buyambi kupima ttaka lyo wabula akuwa service ate ogisasulira so munasobe empapula olabe eddala obadde ebisaveya yabisomerera banga kyagenda okukola kijja kukosa gwe oba kijja kuyamba gwe soka mwegendereza otona kugaba mulimu soka osabe mpapula zikizo obadde obisomerera banga kyapima kijja kukosa gwe end of the day soka wetegereze nti ettaka lino lyalopima empapula zizo kuba kooti egenda na mpapula Okay, ndowooza omukyala w'ennyonyi Florence Nanyonjo otegedde bulungi ekirina okukolebwa era ekyo mukwano gwange ky'oba okola osobole okuba ng'oyambibwa mu ngeremu oba endala ab'entebe tubabuuzizzaako nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mpozi ekibuuzo kirala nagambye special certificate of title esabibwa ddi era singa neewola ssente mu banka ne zinnemu okuzzaayo nsobola okusaba ekyapa ekirala ye Namuli Catherine ng'asinzidde Mbale Namuli ekyatu ekyo special title kisabibwanga kiri kyobadde nakyo kibuze bakola ekyapa kino abalanda office bakola n'ekyapa digesitio copy owners copy kasite kubulako oba bagibbye oba kidde muliro landa office gyeba ekyaliyo okola bukozi application n'owandiika tika muwandiike n'osaba n'okuba nti gwasaba on'obuyinza obusaba okuba certificate oba okuba ekyapa ekipya so landa office ye eriwo okuyamba gwe omuntu wafuwa bulijjo kasita bakikubulako bo bali okuyamba kuwa kirala so okole bali omuwandiike n'ogibatwalira nebakuwa ekibala naye si buli omuntu akola special title oba akola application nti bamuwa gwasaba gwe nanyini okusaba bwobanga lowola sere mu banka nezimusasula ate toyinza kukola lukujjukuja toyita ebbali kubanga watoola sere mu banka ekyapa bakiteekako mugeji bakiteekako envumba eyo ku kyapa tolina kukolawo tebayinza kuyinza kubalimba land office kubanga buli kyebakolako mu land office bakika mu fayiro yo so bajja kujja mu fayiro yo balabe mugeji eyo nga yekyaliko bajja kukusaba leeta ebbali okuva mu banka eraga nti wasasudde batasasudde tebajja kukuwa certificate bajja kuwa kyapa kirala kubanga kuba kukyaliko envumbo oba wakyowolirako ssente so kyolina okukola so kumala osasulako ebbanja liri bakuwa ekiri ekirala tomanya biseera byo kubanga tebajja kukuwa kyapa kirala omala kusasulako ebbanja lyobadde nalyo osooka ofune ekyapa ekirala Namuli Catherine okuva Embale ndowooza mukwano gwange odiddwamu ab'Embale tubabuuzizzaako mwebala okulaba Bukedde TV onagambye njagala najjanjaba kojja wange emyaka 3 paka we yafiira naye ate ng'abaana be tekuli n'omu yemufaako mu kiraamo kya kojja wange yangabira yiikaze ettaka 2 naye ate abaana be bagamba nti siteekeddwa kulifuna kubanga si yanzaala kino mukulu Kamoga kiramulwa kityo ye Kakeeto Douglas ng'asinzidde wali Kiwenda mwami Kakeeto
asaba kujjawo nga yakiwandika mu buwandike mu kiraamo kye nga tewamukaka kirabika wiringire nazikuwa yekazo 2 baba ino kuzikuwa baba tebakuyamba buyambi kubanga baba bamanyi okutuukiriza ekiraamo oli administrator atudde mu ntebe eyo atukiza kutuukiriza ono mugezi byaba yawandika kubanga ye wishi oba kiyali aga kimukolebweko ng'avudde mulamu bw'ensi eno so tebakuyamba buyambi balina kutuukiriza butuufu bateeka mu nkola ekyo tubateeka mu kiraamo baba balina oza okuwayika 2 si kyatteeka nti omuntu walaama alina kugabira abo kabazaala nedda sinzayo ekibi bayagala oyinza okugabira batazaala so wabanga yakuwa nga tuwamukaka nga yawandika wiringire ekiraamo kituufu abo bajja kuwa tebakuyamba buyambi loboozi manyi weziri ojagina wezikubeko bazikuwe. Okay. Yes. Onagambye nze ndi wakiba mukulu kaketondozo diddwamu abembale mulayi onagambye nti nze ndi wakibanja naye mbadde nnimira ku kibanja kino okumala emyaka 8 naye ate nanyini ttaka gwe mbadde simanyi kubanga ettaka lyagamba lyali lya taata we omugenzi bwe yazze ankaka okwegula sente nzimuwe ate nga sirina sente mu mateeka nze mba namulwa ntya ye Nanfuka Irene ng'asinzidde sisa. Mchala Irene tulina okwebuuzaamu okulimira ku ttaka ebbanga eddene emyaka 8 myaka 10 si ekikulu naye wajjawo otya okulimira waawo onawe empapula zikulaga nti wano nanyitaka yakuyingiza ku ttaka lye oba oli wakibanja oba tulina empapula zikuyingiza ku ttaka eryo tegeeze nti obadde okola musango era ojja kuvaako bwaba akuyambye nagamba kale tutereeze obusenze bwo weegule ojja tuteeseganye awo towakana kubanga teeseganya naye kubanga yalina empapula si buli twanasonye ejja nti wa muntu ajja okuguza ettaka nti yaligula buguzi azoba yalisikira nga idali mutuufu aliko ali mu kiraamo oba nga administrator wabazze toyeragana naye kubanga ebisinga obungi bijja kukusa ggwe so mukutegana naye yogera naye mu butuufu oyogere naye ayinza okukuyamba nasaba kukuguza ayinza olusawo nagamba sijja kuguza toyinza kugaana kugamba bakubanja bindeko emyaka 8 okulimira ku ttaka si ekikulu n'okuzimbako si ekikulu naye ozimbyewo otya era wajjawo otya ku ttaka ogwo kyolina okuyamba kyokumanya tolina kuzimba tozimba kola dakatandala ku ttaka okujjako ng'omaze funa mpapula zokakasa ddala wano wooli naye tojjagala nti nzimbyeko era tebajja kungobako bajja kungobako kubanga tulina mpapula ezo. Okay. Ekibuuzo ekisembayo olunaku olwaliro ndowooza mukyala Irene Nanfuka ow'essisa odiddwamu era abantu b'essisa bagambe tubabuuzaako ffe nga Ababukedde TV tubaagala nnyo beebala okutuwagira ono agambye nti omusika alina ekyapa kya taata we omugenzi naye ate atugamba twegule nga n'ekyapa kikyamulemye okukyusa kituufu tumweguleko tunafuna ebyapa ebyaffe ebituufu Kyagulanyi Bernard ng'asinzidde wano Emmengo mu Kampala. Kyagulanyi omusika talina buyinza buguza ttaka kubanga manya talina mpapula kyapa kibanga kimulemye okukyusa mugambi kyusa ekyapa ojje tukuwe sente leeta ekyapa kiri mu manyago leeta ekyapa kiri mu manyago watakyesa kyapa nomunamu muwadde sente zifaana zitya tajja sobola kukikyusa kubanga talina buyinza busayinga transfer Land Office ebe ekyamanyi mugenzi okujjako mu mbeera ey'obuntu bulamu tukagane naye tukuyambeko mu byensimbi ayinza okuyambako buyambi naye nga kigaa nti ayinza okubasayinga transfer ne ziba effective kubanga ekyapa tekiri mu manyage musabe tuze family meeting oyinza okubanga gumulabago omusika naye nga ekiraamo kyawa muntu mulala nnyawo so kumufuna ebbaluwa okuva mu kooti agifune oba tagiyina aba talina byabaguza kubanga Land Office temumanyi ng'okutandika kugula ttaka Land Office ogengulako emumanyi batemumanyi oba temumanyi manya anyumya mboozi tajja kuyingirawo kubanga transaction ey'ettaka eyinawo nabiwandiika waguza ttaka sign transfer Land Office egihonaling oba egisemu ekitiibwa mukono gwe teguli mu Land Office tejja gusamu kirirwa kubanga temumanyi so musabe asuke ekyapa egire manyage asobola odiringa naye oba tegiri manyage todinga naye kubanga si mutuufu okudiringa naye kubanga talina buwandiiko. Okay, mikwano gyange budde bwe butukwata ebiseera ebisinga naye nga nkugamba wandiika ekigambo ettaka lekawa kabanga amanya go nejo sinzidde osindike ku 8338 omukugu ebibuuzo atya bijjamu tuukako era ajja kubanga abiddamu ku lunaku olw'omukaaga tujja kubanga tumuyina mu kinta kya wikendi nga bulijjo ngenda musaba atubeere nga tusiibula olunaku olwaleero tuleke nga tuyongere mu kinta kya wikendi Fifi Queen ne munnange kerekere njagala nsibulira abawagiza bulijjo olabudde obutusalako poza tuzidde okufuna okusamu ekibuuzo kye esimu kwezirioko screen yo oyinza okukuba ku simu ezo nja kuzikwata nze kennyini zikube nga budde ku TV nja kuba nzikwata twogeremu ebe kiki okuyambako tuzeeko okutuyinza okuyamba omuntu ofa bulijjo naye asobole okuyambibwa pozi mbuzamu akenjalo bakalanti baffe mwena abakamoga public consultants tubebaza nnyo okutuwagira naffe tujja kubaweereza n'obwesimbu mu by'ettaka Katonda abakuume. Kuno okusima kugenda eri Kamoga Property Consultants. I wish to point out Kamoga Property Consultants Limited. Muyoge Kamoga Property Consultants.
abakamoga kota consultants bakudde tuwagira tugulako ettaka kweta okubakodya ettaka lyamwe basabeya kulw'entebe we basangibwa erubowa ku Kamoga House mu maaso ga polisi toddamu kubuuza ekipande we kiri kiraga